Moyo mutukuvu jangu ya umukifo kino ingiro fuge wano ironye bona ayo moyo mutukuvu jangu mukifo kino ingiro fuge wano ironye bona ayo moyo mutukuvu jangu mukifo kino. You thank you yingira fuge wano ironye una ayo moyo mutukuvu jangu jangu mukifo kino yingira fuge wano ironye una ayo moyo. I praise him so much. How are you? Mutukuvu jangu mukifo kino ingira fuge wano ironye ona ayo moyo ingira fuge wano ironye bona ayo moyo. Tata tukwebaza olunaku olwaleero, tukwebaza kubanga oli mulungi, tukwebaza kubanga oli mwesigwa, mazima tewali ali nga gwe era tewali akufaanana. Tukwebaza kubanga oli mu kifo kino, moyo mutukuvu jangu mukifo kino ingira fuge wano ironye bona ayo moyo mutukuvu jangu mukifo kino ingira fuge wano ironye bona ayo moyo we mutukuvu mulungamya muonya mubezi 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 jangu tugule awatali bigula jangu tugule awatali bigula
abalwadde mujje owakayimba bati netwebaza omwoyo wa Katonda olw'olunaku olwaleero olw'akaseera kano. Bible egamba it is the day that has been made by the Lord. Ti olunaku Mukama olwakoze olunaku olukoleddwa Mukama. Hallelujah. Okubanga tussa kiraga amaanyi ng'ekiraga kisa kye, because you don't know how many times you breathe to a day. Tomanya osize emirundi emeka. Actually you cannot define, you cannot explain. Or now you woke up, or now you slept, just you found yourself nga webase noyekanga ng'ozuukuse. Actually tomanyi nabatyawe waluuse, tomanya wakedde ettambula otya. Byonna biraga amaanyi ga Katonda, biraga obuyinza bwa Katonda. Sometimes there are things that we behold ne tugamba, man, this man is so gracious. Hallelujah. Ng'olaba it is beyond the capacity of men, it is beyond the doings of men. Kwegamba he is a merciful God, he is a loving God. Actually, when you look into your life, when you examine your life, ogenolabanga man abadde Katonda era akyali Katonda era taswa kuvaawo kubanga byakola teri muntu ayinza bisobola. Actually sometimes to losing on how to define them, toswa na be defining kubanga man umanyi when someone speaks of the grace of the Lord okwegamba it's such a Mukama, we cannot define the grace of the Lord. Just what you know man kabadde Mukama abadde Katonda. There are places where we say nogamba this has been God and he is God. Kwegamba manyi ebintu bitwewunyisa. Manyi the times when you sleep noyeba kambiku tolisanga kikunga kirumye muliiso mu njuba kyokka abantu bakatutunawe bati tolikisanga kigenze mu kamwa kiyenye excuse me, ebiyenje biyingira buli wantu naye tebiyingirako mu nnyindo zo, tebiyingirako mu kamwako, matugo. Byonna biraga he is a merciful God, he is a great God. Bible egamba nti oyo akuuma Isirayiri teyeetabebaka era tabongoota. Osinzibwenga ekitiibwa kikyo n'ettendo lyo, olwazoledda nedda tukusinza tukuwa ekitiibwa. Akuuma Isirayiri oyo teyeebaka tabongoota. Amazima atukuuma teyeebaka tatabongoota, abeerawo buli kaseera konna. There are times all your things are not working out, there are times all your things are not so good. Ne munanga abeerawo akaseera konna. Ye Katonda waffe, ye omwoyo wa Katonda. So omuntu ayinza okubuuza ekisa kye kimugambe, just look at me and you understand that I am grace, that I am grace, I am the manifestation of the grace of the Lord, I am the definition of the grace of the Lord. Songa Rachi said it is because of his grace. Hallelujah. So you must welcome mazima. Grace. Me, I cannot define grace. Okubanga njogera wana okubanga otudda, it is by his grace. So chova your mind a definition eyenja olubamba gamba unmerited favor. It is beyond unmerited favor. It is beyond the understanding of men. It is beyond kwegamba nga waltunulira gulu walchangamba kwegamba. Man, grace fetulu wano lwakisa kya Mukama twogera lwakisa. One time nagenda ko mu Cancer Institute nendabako ku balwadde nengamba man God it is true nasuze enjala, it is true sina kasente keetaagisa naye man waliwo omuntu nalaba omuntu ng'avunze waneeno naye nga teri kisobola kumuwonya. Okitegeera man gwokubanga woli, it is by the grace of the Lord. So you don't need any definition, you are the definition, you are the definition of the love of the Lord. Bible egamba for so God loved the world. Sometimes wetagojjewo world ogamba for so God loved me that he gave out his begotten son. Kubanga salvation is personal. Man, grace. We cannot define grace. Hallelujah. So the word that I have today is descendants. Who are descendants? Hallelujah. Moya awe mutukuvu mulungamya muonya ate mumezi moya we. Amen. So gutoyina toswa kunyonyola kisa kya Mukama, tosobola kwana toswa kwenyonyola. Ola Bible egamba nti mutima mulimba gulwadde endwadde etawezi gwegamba tuyanyala kwogera naawe toswa kunyonyola kisa kya Mukama, toswa kunyonyola kwagala kwa Mukama naye gwe kubanga gwe toswa kwenyonyolako. Bwe twogera nze gwoneza tosobola towemanyi waliwo ebintu byatwogerako ne bagamba thank you. Waliwo ebintu byatwogerako nga tobimanyi na kubimanya nga tobiwuliranga nako
ninga ate gwe waliwo emisije gye batugamba gye tukola abamu batuga tukwata mu tokiwuyako nti okwata mu nnyino tomanyi nange egyoyimiriramu naye bagamba oyimiranga boola ne gwe nga olaba oyimiranga bamodo amen. So byonna biraga ekisa kya Mukama. Ffe tuliwo lwa kisa kya Mukama, twogera lwa kisa kya Mukama, tutambula lwa kisa kya Mukama, buli kintu kye tukola kisa kya Mukama, kubanga ffe tuli banafuule, tulina kye tusobola, tolina ky'osobola. Naye tugamba kuyimba olunaku olwaleero wa eddoboozi lyaganye, naye tugamba kusaba olunaku olwaleero nawe osanga owulira owoggana bwogganyi, omanyi waliwo obikola ng'owulira owoggana bwogganyi, n'ojjukira tukakalomera akakujuliza n'ogamba yesterday kyabadde kisa kya Mukama. Yesterday kugamba kyali kisa kya Mukama, tegabadde maanyi gange. Hallelujah. Waliwo oyogera oluzungu ne bagamba maani ono kyali ava England mu America, olunaku lujjanga ne easy nzibu, easy where are you, noga banange what's wrong with me, ne luliwadde nga bagamba gayana noga banange this English man. Pia njagala kugamba kisa kya Mukama, kisa kya Mukama, kisa kya Mukama, kisa kya Mukama. Ffe tosobolangako era tolisobola bane, tolisobola tetulisobola bane, tetulisobola ono omwoyo wa Katonda atukolanga bw'ayagala as long as tuli mikono gye. Ekitusansa kiri kimu era ekinzaamu amaanyi kiri kimu, ndi mikono gye. Oba biri bitya olokana kayima newembula nkomyawo mpalola, newembula onkomya ompalola, newembula onkomya ompalola, onewunyisa, newembula onkomya ompalola, newembula onkomya ompalola, newembula onkomya ompalola, onewunyisa. Don't the man of God in Asanagama nti okusonyebwa kwaffe, reward of sin is not repentance, it is death. Ninagamba the death of Christ Jesus into etwayonona twalina kufa, naye omusajja asasula ekintu kwegamba bine bitu tuli mu finished work. One time my mother preached about some nagamba man ffe tutambulira mu byaggwedda, gwali wano wajja ddere guli kumanya oteekeddwa okukwegamba byaggwadda. It is by his grace, if at all we can acknowledge the grace of our Lord Jesus Christ, child of God, and we boast in it. That's why it tells us yena agala okwenyumiriza leka abeere mu kisa kya mwoyo yamaledda, mwoyo yabikoledda. Hallelujah. Nyongera okubebaza, nyongera okubagamba man tetusobola bane, tetusobola tetulisobola. Kyova Paulo agamba I can do all things in Christ Jesus. In other words, we outside Christ I am weak. Waweru wa Yesu ndi buji. Ola kamba bulire in our churches we are bad, and everyone says my or that guy that outside the church kaya do shalabaya aina nakubuza oganirani. But in our churches, for instance, on this platform njogeranga bwenjagala, but outside birawo mutwe egamba bwebitu ebiri abane waka bane tweyagala ewaka omwana asookwogera nnyinimu kubanga mwana wa waka ne wafulumu ebwero wa bane na kweto etubeera wetufuluma Kristo tubeera naye wobeere waka. One time I preached about residence. Christ is our residence. So in Christ banange mu Yesu tuli bamaanyi, mu Yesu twogeranga bwe twagala, mu Yesu kwegamba kati oyinza kulagula ni tugenda ko mu taxi ogaye mama njagala kulagulamu ina ko mu taxi era n'oganja akuwulira ku njito tuwoganira ne kajangu mu church wali agambe totuwoganira. Baina nomuga gwe fuluma ogano te ekigambo kya Mukama ngezaako kulaga bwetu tuli mu Kristo Yesu, wetubeera mu Yesu tubeera inevitable. No one can hinder us, no one can fight us. Paulo agamba oyo singa teyali ku luuyi lwaffe banange banawe lwabeera ku luuyi lwaffe. Dawudi agamba nandizirise singa sakkiriza laba bulungi bwa Mukama. Kwegangiza ogamba ekisa kya Mukama kye kituyamba n'okubeera wanino. Kankubuulire olabe ekyo ekirwadde ekikuluma
waliwo ali ku kitanda lwakirwadde ekyo, waliwo atali bintu lwakirwadde ekyo. Kwegamba wanina mukwano gwa yanyumizawo n'agamba nti abalumwa siriimu ne taata akisomesaako, abalumwa siriimu si siriimu yabatta naye ebirowoozo. Kugamba ekyo ky'ogolaba ky'olimu ekyo waliwo omulala akiri naye tasobola nakutambula naye gw'otambula ekikula n'ogamba man, he is a merciful God, he is a gracious God. Ntambudde ntya, njogedde ntya. Byatenzo etagoguze nogani nazuukuse ntya. Nakoze ntya kubanga man God kugamba amaanyi gaffe ku acknowledginga kisa kya Katonda. Bro acknowledging kisa kya Katonda my God, kubanga someone to acknowledge the grace of God yetaaga okukakkana wansi, yetaaga okugwa wansi ategere man okusiza kubanga oli omuyimbi omugambo tatomanyi kuyimba. Era oba oleese buzibu bwennyini nnyini. Naye bw'okkiriza okukakkana wansi olina my God man. Tell your neighbor who is a descendant. Amen. Who is a descendant? Who is a descendant? Okusinzira kugwe descendant yani. Descendant yani. Kubanga kigenda okwogerako ndakika ezitali za wala nnyo nnyawo. Naye nga I continue to salute Mwiza. Ya Mwiza ndabye Afande Patricia, ndabye Cosmos, ndabyeko Elder Sharon, ndabyeko Chalo wa Hope. Amen. Ndabyeko Madam Simwe, how are you? Masime tumukubireko engalo. Okubanga neera akubirako leza amaanyi. Simanyi kiki yalaba wano, simanyi kiki yazuulawo naye okubanga abaddewo bwe lunaku wetubeerawo abeerawo. So Madam Asime kitwala nga kya muzannyo, kitwala nga kya muniino ya Cosmos Musaganya agamba kibadde mpe kubanga enyoga emaze I know manyi Paulo agamba Paulo talagula musanga njiri mubulidde njiri mu maanyi gennyini nyinaaga era manyi kimu Katonda waffe mwesigwa ajja kubasasula. Amen. Sometimes waliwo ebintu byetufuna because of consistency. Yeah, I think there was a network wabuziwayo. Alula newe mula komya palula oli mwesigwa mula wow. Katukole ku network then yakatubere mu comment section eryecha kati. How's the network now? No, it's okay. Wow. Yeah, mbadde n'ekibuzo ekigamba
descendant yani nga madam asimwe, I salute you. Nga when saluting nze, people are gonna salute you. Era waliwo n'abadde batakuwa kitiibwa mu ngeri y'omu oba endala, but in 3 days I'm waiting for that testimony. Love your God, love your God. Let's stay here to the comment section. Who is the descendant? Descendant yani. Bade mbagamba nti consistent sometimes pays also magami nti in all my prayers for all of you I always pray with joy. This is Paul writing to the church of Philippians. Nagama, because of your partnership in the gospel from the first day until now, this is consistency. Paul is speaking about consistency. Agamba, because of your partnership. Actually, tanke wasoka agamba. We are in Philippians chapter 1. Agami batintino. Paul and Timothy, servant of Christ Jesus, all God's holy people in Christ Jesus at Philippi, together with the overseers and deacons. Hallelujah. So, grace and peace to you from God, our Father, and the Lord Jesus Christ. I thank my God, oh my God, every time I remember you. Hallelujah. Nti nagamba, in all my prayers. Hallelujah. Again, I thank my God every time I remember you. In all my prayers for all of you, I always pray with joy. Because of the reason why he prays with joy, because of your partnership in the gospel of the first day until now. This is consistency. Is telling us a period of where we are tandikira nekati agaba kyaliko. Ne bano bagamba kyaliko si ebintu si birungi. Si birungi kwegamba inconsistency kwegamba wabawo kye tuyita Pastor Prosatira zita adults shadows valleys osegera kwegamba wabawo ebizibu wabawo valleys choba agamba siriti akabiko na kubanga goli nange wetuba tugenda kulemerako kiriza ogendo yita miwonvu ogendo yita wagulu ne walwesunga lwaki oyitawo. Njagala kwogera nawe Bible egambye because of your partnership yorgani gambye olw'okusekimu kwammwe okw'okubunya enjiri okuva ku lunaku olw'olubeerera okutuusa kaakano, they are still committed, they are still on it. Hallelujah. So nagamba being confident of this olwa consistency yamwe that you began a good work in you, because he's telling them now I'm speaking to the Alpha. My God, agame inti that you who began a good work in you will carry it on to the completion until the day of Jesus Christ. Agame ngantegeredde ddala kino. Consistency pays. Consistency pays. And I heard the man of God saying, the more you become consistent in the righteousness of the Lord, you become holy. Because righteousness is standing well with God, standing right with God, being right with God. Na tugamba wobera ngoli consistent mucho ogolaba ngati bakyagaba n'omwana yakira bule bakula ba holy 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 nti si kituufu omulokole obeera holy. Nedda just abanaffe baatulimba nti si kisoboka bane ekisobokera ddala. No akwate wali consistency lero wosaze obutanyiga ogenda ekyo ogenda kunyiga. Consistency need kizala holiness. Amen. Agambe being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ. Now he's telling them the reason why they are consistent, because of Christ in them. Are we understand? It is because of the grace of the Lord. Agamba nti si maanyi gaabwe nabo okubanga balemerako, ne waliwo yatandika omulimu munda mugwe. Kyuva twatandise tugamba ekisa kya Mukama waffe. Banange, we are in the grace of the Lord. The righteousness that you're carrying out, it is by the grace of the Lord. Ebyo byonna byokola, it is by the grace of the Lord. Now Paul katuda eno ebadde sura esooka
abawanyi badnagamba nakate yokubira ine bigambo byesanyusa tutalike kama therefore if you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from his love, if any common sharing in spirit, if any tenderness and compassion, then make joy complete by being like-minded. Oh my God, then make my joy complete by like, okay. In other words, musanyufu gye bali kubanga balemedde kwa kyabulira enjiri n'ama n'abagamba tiro kale obanga waliwo okukubagiza kwonna mu Kristo, obanga okusanyuka kwonna okw'okwagala, obanga okussa ekimu kwonna okw'omwoyo, obanga okusaasira n'ekisa, n'agamba then make my joy complete, nti mutuukirize essanyu lyange mulowoozenga bumu. Language, please. My God, problem here. Okay, we continue. Now, again, then make my joy complete. It is true, Abagambi. I'm so happy and I'm glad that you've never kwegamatemukoyo kolati kutambuza njiri eno. Nina mana agamba. Now, make my joy complete. It is to your consistent. Mbagami, that consistency in righteousness, it produces holiness. Now he's telling them, I'm happy because you're consistent, but within you, there are still some loopholes of hatred. It is true you're still evangelizing, but you're not speaking to your sister. It is true you're still interceding, but you're not helping your brother. So he's telling them, now make my joy come, because it is some my joyful, because when I heard, Mucha, you're still evangelizing, you're still fellowshipping, but within your fellowship mulimu obutassa, mulimu obutakwatagana. Agamba yepa, now I'm happy, but you can make my joy complete. Child of God, God is speaking to you. It is true evangelizing, it is true helping people, but you're not speaking to someone. You hated someone, you have not forgiven. Oh my God, tell your neighbor, Jalabali and Tokolabaya. Then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in the spirit and of one mind. In other words, he's telling them, it is true, the church of Philip, you're still doing what you're supposed to do. But the problem within you, there are still wrangles. It is true, you're fellowshipping, but within you, brethren are not, there is no brother love. It is true, we can come in the service and we pray and we praise, but within us, within us, nagama chondi musanyufu kuwanga mukyasaba naye obuzibu mulimu abatayagala. My God. Nabyeko taata wange. Hallelujah. Praise God. Amen. Tuwedu omukisa ntukyalidwa. Hallelujah. Hallelujah. The presence emalira ddala. Hallelujah. Hallelujah. So mbagamba ilisio eraga ni musanyufu nnyo nabanyumiza ku story ya gye twaveeyo ng'ojja tosonye nene bagamba kubanga ozere emisango gwali wakitoze kati baate gukyali wakitoze lwaki okyaye lwaki olitomwagala. So we are growing. So asebaga bane ndi musanyufu gye mwatandikirayo nayo bannange banaira katonda jabakula naga now make my joy complete. Kubanga when mampulya you're still evangelizing, I'm so happy with you. For instance, naja nempo una bituze nempa peace ogena genda America. Peace naga my God, peace na wereza. Shigunenzi wa shalom na wereza. Banenga baweriza money, they keep time, they do everything, but the problem, peace is not speaking or is not talking to Sharon. Why? Something happened. They have not reconciled. Ninga bakola duties zawe. My God, mind you, let me tell you, ono katonda gwe tuweereza, he's beyond us. He's beyond the duties that he gave us. He's beyond the mandate that is upon our lives. Hallelujah. So atugami, now do nothing out of selfish ambition. Do nothing out of selfish ambitions. Now there are these people amazatebogera nawe yena jana sinza yamanyi ogwe gwa kusinza. No, child of God, tibiri kusinza kona, tiri fena to sinze. That's why when the Lord is praying for Peter Amgama, after you being established, please go back and make others strong and establish others. Money, God is that is his people. Every time my father tells us that if you cannot love my people, you cannot love me. If you cannot forgive you, if you cannot serve my people, you cannot serve me.
And that is the nature of the Lord. That's why he tells Ezekiel, me, I'm not delighted if a sinner die, because he is mine, he is mine, he is in my DNA. So when we speak of a descendant, but it's a lineage, it's an order. It's an order. And something that descendants are many. Different mothers, different fathers, but within them, waliwo ekibagatta gwe musaayi. Omuntu antegeera, waliwo ekitugatta musaayi. Owaze siri naye waliwo ekitugatta musaayi. Era abaana b'enkima tetwemanyi na kwemanya, abaana b'enkima naye ekitugatta nkima. Tetwerabanga nako. Tetwerabanga nako. Era n'okwano kwegamba n'omukyala otateekeddwa kubeera wankima kubanga oli wankima. Naye nga si mwana wa maamawo, si mwana wa taatawo, si mwana wa mugandawo, kwegamba temulina kye naye waliwo ekibayita enkima. Era waliwo kye tuyita amannya. Descendants. Ab'empologoma. Tetwemanyi na kwemanya ne kasita oli oyeddira mpologoma kitegeeza tolowooza na kirowoozaako yadde. Tasobolera mukyala, tasobolera mwami, tasobolerako ddala kubanga muli ba descendant ab'enkima, ab'empologoma. Oba muntegeera? Kyovula Abaganda b'amaanyi mu ngeri emu endala. Kubanga bo bakyali mu ebyo. Tukyabitambula. Kalazi, moli. Bane no brother Mukalazi gye buvuddeko ya graduating omusajja oyo. Nagwe mulabaawo, omusajja alina ebitabo, alina empapula. Twebaza omwoyo wa Katonda olw'ekkola eryo. Amen. Descendants. Tetufaanagana. Sijja kufaanana. Naye tulina ekitugatta ye Yesu. Oh my God. Tuine olaka nkubuulire. Olaba abanyankula abo bazibu nnyo, abanyankula abawestern abanyarwanda bazibu nnyo. Ffe twabira kusomera kugenda nzika P7 wenda twasomera primary. Ngoyinza osanga omunyarwanda wa P7 ng'engeri gy'anyumyamu n'omunyarwanda wa P1. Ngoyinza ogaabenkana. Nze omuganda wa P7, omuganda wa P5 tetulina kitugatta. Era mune bali abanyala bali bansesa nga balina n'akadde ke banyumyamu firimu. Nenga gulaba yantula atya n'owekene. Naye abanyala balinamu ekintu ekyo kubanga bamanyi Abanyarwanda. Ba Western batandikirawo n'oluvuga. Oba beesanze batya banga makole mu ndaga muntu eyo. Wegenda oluvuga olabe. Shaniwe, Shaniwe jangu. Asimaga, we are not fast. Just nira kugamba nti bakwa beyagala. Beyagala. Akwasimanyo bebuza naye simanyi naye. Abana batwafikira obanga ng'okifuga oli munyarwanda just oyogera bogezi Shaniwe mnonga ine ate wende soga. Just akoko kakama ono wa Luganda. But descendants nga tulwanyaganye. Kugalo ne wa Kizulu oli muzukulu wa Gundi ndalambagano oli muzukulu wa Gundi nalabyo wano aloka video we nalayo ku TikTok waneno munange kyali yavomye jjajjawe babadanga bakanya byataka tayagala manya yayagala taka. Paula mazima mubulire jina yobuzi within you. You're still selfish. Buli kimwe kikola kululwo. Every time at our church, my father usually tells us, naga, my children, you know, you're hurting me, you're hurting the ministry. Go sara okuenda, ozoyenda byokumbe, oyino omuntu gwa Go sara okuvuma kunkwegamba, ate mune je tukungula je tusiga sije tukungulira. Amen. Zigambye Abanyarwanda abo twabiranga kusomeranga bo batulaga tuli Banyarwanda. Kwe mukwateko. Kwata ku munyankole otegere
balwana bonna balya bonna ate naye kati bwe batugenda nalina mukono wa mutaja agenda bannange nga yalwadde essenyiga okakasa ninga ne wabeera mu banne ako naawe nga bagalaga shaniwe kitegeeza ki bannaye kigambo ekisanyusa busanyu shaniwe zinga mpya nenya kati wawe nali mu ddirisa ya muli mabega nawanda ebweru empewo nenkonyako olubusu katanfe katanfe ne wabeera mu banne awo wennyini mu nfo empozi gwe shaniwe gwe kati ennaku zino gyagenda era nga gyagenda omwagazi obuzibu yogera ku Banyarwanda yogera ku Banyankole ate bano balina amaanyi bannange n'omunyankole omukiga naye nalabya Abanyankole tebagala bayita bakiga bakiki naye tebagala bayita bakiga niwo omukiga n'abala abasoga abasoga n'abasoga naye kati Abaganda bannange Abaganda fena tuli bagezi era twegwako eyo ku kyeyo aya buli omu abala waayitira kati mune kye kiri mu kanisa omulokole alwana mulokole munne omulokole ayinza okusisinkana ng'obuulira enjiri by'obuulira bifu bayibo yeeriwa nogaba nempitako ebbali tunyumyemu omulokole ninga kibaddewo ekiti singa osinkana omulokole kuba mwena we are descendants of Abraham ate nawe tukyalina ba Abraham we are descendants of Jesus Christ kwegamba we osinkana omulokole noga bane pray kwega tulina akaga praise God osiibye otya anange balibo balina ebyo baluvuga naffe tuluvuge munage man obulokole is on top omulokole ate n'abalokole bane nabo batsusiza abalokole amaduuka gaabwe be bakyasinza oseera bana abalokole museera nnyo namwe mulimba nga kyagenda ewakanywanyi bane naffe balime genda mbakanywanyi ne lwakyagenda wakanywanyi kira agitunda nnya gwe mulokole kitunda nnya 5 kale naye 5 ne banaye tetulina ssente abalokole mwe abalokole twewola tetusasula olaba oli butawolaga nga va ku mulokole tozanya na mulokole Yes, bazibwe. Bible etango kugera ku bazzukulu ba Lekabites. Bagamba nti jjajja yaffe yatugamba tetulimamu tetuzimba tuwema tetulima mwenge tetugunywa bwatu jjajja yaffe we yatugamba. Era babagezaako bakema n'omwenge baagaana okunywa n'akanaga naye obuzibu ate abange bo tebampuliriza. Kubanga ababe bana esimanya kumanya abalokolo oli ayagala yimukanga avuma oli kwega fina twaga bana fe madala era oli ayimuka alina gwasiga akasa banange shanita banange hope neda hope tusobola situkanga ositusenga musinza natukanga musabi tutugenda kusitukira ku bantu neda obibwa abantu bugenda tusitula tufana de ngamba Ezekiel wosisinkana Yeremia tomuzalawa singa yagenda nabo sina toli nabbi suwabanga yasigala ye Ezekiel manya toli watabu toli singa Yeremia yakirizo genda nabo era wali bado kubangira ne wali owamanya ateli akumanya tetukumanyi fete twakala osabali ba kwa fete twate tukumanyi mwana Ezekiel tayire tukumanyi fetwaye tumanyi Yeremia kati embasagira n'ogenda
tudagamba bannange mukama akola biki wano enyimba zoyimba kankola omuntu nawulira nga ataddeya oluyimba lwali lwakati wane nga mpulira olulima lwempulira nga olulima lwempulira nina Kenya mazima lekangeje nafuna emirembe ninga luyimba lwa gospel ninga mukama singa abantu basotegera nti man ensi y'omwo terimbwa nentegera ina gwakateredde yagezako omulaka nafuna emirembe nekali atadde kadaizo Jesus is my nation guli ulya nina Kenya malekange nafuna emirembe amusi abaganze muzieko olyogano lw'ennyimba zammwe kubanga we are singing, we are worshiping to what others. We are worshiping to show them that we have also the voice. We are worshiping to say even as we are blessed. We are prophesying kubanga twagalaga nafe tusobololagwa. Tubulya kwa twagala bane katonda tali kwecho babagamba mazima mpulira sanyu kubanga mukyabulira nayo obuzimu mukyali mweryo. So natugamba na do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves. Value others above yourselves. Value layer above yourself. Zinaulira kayimba kakaninga ampulya nyina kendi amazima lekange. Siso akwira ila kayimba. Nya kati nange nawe ntekayo obombiri nga bamwe bagaba nayo kiki kyataddeyo kyataddeyo naye njaga kugamba tetujja kwekirira kubanga we are descendants. There is something that is driving us. A descendant is driven by the bloodline. A true descendant okugamba his definition. Now when you become a descendant, you're no longer being defined by you, but you're defined by, oh my God, no nyengeje kaletamo kugamba aba no nyengeje nyizo kyogera nyizo kiretamu nti munange sawa zino gwe mulokole teri aso akunyonyola nti obulokole ye momo nedda obulokole is Jesus. So if we are descendants of salvation, our definition is Jesus. Our dress code is Jesus. Our good is Jesus. Yes, he's preaching about demons, but in Jesus. Wabanga is Jesus. So we are descendants. Chituzayo okubanga tugamba descendants abamu deceased secho ya kale olunyiriri kituzanyo byatandika bitya fabawe ekimu kye10 kituzaayo kyatandika ani kubanga we are descendants kuwali tukola njajjaffe yabikola byetukola jajjaffe yabikola gwe towakimu kya nedda. I'm a descendant. Kolo muyagamba Jessica nokene yagamba indagane nkadde siyaffe mazima siyaffe nayo if you are descendant of Abraham kale ejja kuba yiyo kubanga omwana atambulira mu bintu kugamba omuntu nawe ayingira ekintu kimugwanidde okumanya gye kyava gye kyatandikira. Kyatandika kitya gwangana okwekimu kye10 omanyi gye kyatandikira ye yatandika okiwa yani ani ye yakiwaani kwe singa omanya gye watandikira teri muntu aswa kujja ku mulamwa obuzito omanyi gye watandikira. One time I was speaking about Cosmos Nemagamba. God was calling us to be skilled in the doctrine of our Father, in the doctrine of your father, in the doctrine of your church. If you are skilled in it, no one can shake you. Because the Bible chevega manti that oyo alimide mutukuvu n'obutuukirivu alibera wala n'okujogebwa tunanywezebwa amaileno kankinonye zala kubaladi ante lazada ika mu masogo gechiwe
Nyika masogolero nyika masogo ngechiwe bayo nyika masogolero. Isaiah 54. Mu butuukirivu mulimu okunywezebwa onaabanga n'okujogebwa kubanga tolitya onaabanga n'entiisa kubanga teri kusemberera. Mu butuukirivu obutuukirivu obwe buliwa bantu mu butuukirivu bwaffe ge maka gaffe eyo gy'osibuka bwe butuukirivu bwammwe. Obutuukirivu bwammwe buliwa lubanga butukuvu na butuukirivu then otaswa ng'otandika otya niba oli ogamba nti oyo si maama obatya batya how where from where oyo si maama batezo olina ogera onoonya okunaga kubanga kambabuulire mpya njala kwogera naawe agambe we tunaabiranga n'okujogebwa kuba kambabuulire. If you're skilled in the doctrine of your father, in the doctrine of your ministry, if you're skilled in your ministry, you'll find out nga miracle ministry teja kutoina bujjaba kubanga now you're contented olina kiringa ng'ofunye omwami bali n'olifuna omwami n'olifuna omukyala abalungi tebajja kugwayo bajja kusigalayo ababiri kwegamba naye wona agamba she is my wife, he is my husband, he is my pastor. Yes, it is true, your pastor is a good, but this is my pastor child. Amazima I'm content. It is so agana nti oli olwa naye obuzibu ono ye wange naye abalokole ninazo kugamba olwa kinade nzo kugamba olwayo you are descendant of Christ Jesus. So it takes us to a step to acknowledge and understand olunaku kwegamba the Christ Jesus kubanga we tuba tugamba we are new creatures tutegeeza now kaba ebintu bino byebetaaga tubiyotongera obiga okubeera new creature. You are new creature. You are new creature. Now kikuteeka mutulu erigamba in me to be that new creature. Kitegeeza banaye Mukama atuyita we are these descendants naye tetumanyi agamba nawe ekimu ky'ekumi kabona atamanyi gyava teri amanyi ntandikwa na nkomero ye. Hebrews njana tugamba nti Melkizedeki ya order ya Kristo Yesu gwanga n'okuwa ekimu ky'ekumi. No, I'm a descendant of Abraham. Jajaffe aina guyawe ekimu ky'ekumi. Twasomye mu Zakariya Bible ng'egambye essula y'omukaaga essula 5 Bible ng'egambye nti ono bamuyita branch agenda kujja azimbe. In other words, olijja jange oba muzije gwendi banange yakola atya yakiwera yakiwani Melkizedeki. So kinziza mulembe gwange who is Melkizedeki? If my father is saying this now mu mulembe gwange aliwa? Let me come back short. Mulembe gwange who is Melkizedeki? Kafina tugamba we are descendants of Abraham. So who is Melkizedeki? So when you find Melkizedeki, oh yeah, no man, I'm not in your lineage. Your lineage, it is okay to say so. Kubanga normally kubatugambye abazukulu ba Lechabites tebanywa mwenge kwegamgambe simanyo oli mu lineage kine. My order, we are doing this and I'm skilled in it. So tinazo kugamba olunaku olwaliro. So abali waneeno, I may not know your fathers, but nyalo kugamba go back, know your father, know his likes and his dislikes, move in them. No one will shake you. No one will shake you. Bible egambye onabanga n'okujogebwa onabwe batujoga kubanga
eyandi tuyambe twamfunaffe twamwejoga. So dayo omanye taatawo tubagamba tusotonye obutuukirivu bwe tugere tubunonye tandika obukola tandika otambula otegera taatawo ayagala nnyo okukola kino genda okikole otegera kino genda kubanga yo descendant omusayi kutake ate kamege bagambe Abaganda ekitugatta bika osegeera kika era mbagambye wenkima tasobola wasana wankima era tibalina nakulwanagana abanyankole mbagambye beesisinkana Mukama atugamba olunaku olwaleero ddayo yo muganda gwota ddayo yogere naye era osimanyi wano baaliwo omuga gwalwe yakunyigira please go back and call him onyumye naye oyogere naye bane muntegeere ddayo kubanga olunyiri lwaffe lwogera biki ddayo olaba olunyiri lwaffe biki bye lwogera ebintu nga kusonyiwa genda osonyiwe olaba obaana onaajogebwa kubanga tulwanisiza bloodline yaffe tulwanisiza oda yaffe gye tukomye olwanyisa oda yaffe gye tukomye ate okwettanga ffe kyovula omwana atandika oleeta ebintu ntu ewaka ayonoona ewaka. So njagala maliriza ebigambo bino wammanga njagala kugamba olwaleero oli descendant. A descendant is an extension. So, being a descendant, there is still hope of expansion of the clan. There is still hope of expansion of the ministry. There is still hope of expansion. So, maliriza nga nkugamba nga nayiga amanze nange tugende genda antu bategere kyakyo bategere musumbawo bategere katondawo run obo post genda opostinge obagambe man muge dekaneta tawagambe I have a daughter I have a son go extend the message of your father go extend the kubanga you a descendant magambe is not defined by himself but is defined by the order is defined by the but that's why the Bible tells us that I came in the volume of the books that were written that was written upon me nti nagira mweche kyampandiikibwako. Now Kristo ye defining nga naye kye kyamwogerwako bane being a descendant waliwo ebyakwogerwako olwo bajjajja ffe baayo bebateekawo Bible egamba nti omugenzi waba atali oba omuntu waba avuddewo then eddaame liba n'amaanyi. So banange kekasi atukole eddaame lyaffe lyatugamba tife abaasigalawo tugende tubuulire enjiri ebitonde byonna baneegenda obuulire enjiri eddaame lyaffe nabye byatugamba tugende tuwagala abooluganda nga wembagadde mba mubagala. That is our lineage, that is our order. How can we understand our order? Go back and see what Christ said, go back and see what Jesus said. So start moving what Jesus said kubanga that is our part. Tugambye omuntu atambulira mbintu ng'ebyo anaabanga n'owala n'okujogibwa kubanga omuntu atambula yenga ye. That's what the Bible says. Those who are in Christ Jesus, we are not under any condemnation. Why? Because we are not defined by our works, we are defined by the works of Christ Jesus. Byatambulira byayogera tutambula byayogera yatugamba tugere tubuulire enjiri we tubuulire enjiri Bible egambye gemaanyi ga Katonda amaanyi gateeka okweraga sifa bagenda ogalaga oba yatugamba tugere tusonyiwe bagenda obasonyiwe genda okole ebyo byakuwandiikibwako ebyawandiikwa mu order yogenda byobo kwabyo bisooka okudefininga. You cannot define yourself. It is through a pastor, it is through a lady, but you cannot define. But when you move, the Bible tells us that when they saw them, they called them Christians. Why? Entambula yaabwe yatandika okunnyonnyola kiki bali banange. If we call ourselves descendants, Mukama atuyita tutandika otambula ebintu ebyo tutandika obitambula tetugenda kwewozaako tetugenda kwogera n'abantu wabula bagenda bagamba oyo mwana wa Katonda oyo mwana wa Musuma Martin wati kwanga they have seen Musuma Martin that man kwegamba God is calling us descendants tuyitiriza okwagala oyiye ebyaffe but descendants tebayiya bemala dokolebwa fogaffe gwa kugamba jjajja ayogera tugamba bagamba jjajja agamba mulime we bati jjajja abagamba mukole we bati jjajja agamba era we bati bali okola munanga ate mbaganda ate bakisusa n'emizimu nti giroza abantu jjajja yalose nga agatugere tumulime era nalaba nga bagenza okulima mbanange saazino enough Katonda waffe ayogera biki byayogera. So genda duka
Dukokole ebintu kubanga bye bitunyonyola. Tetugenda kunyonyola abantu tife tuli batume. Nedda, we are descendants. Tugenda bikola. Je tukomo bikola kambabulye. Je tukomo bitambula. Bitanko tuwa our real definition. Kwa towemanyi. Gwe towetegeranga nako. Era tosinza na towemanyi towetegera. Bible egamba nanga nakumanya dda. Nga gutuna nakuteeka nakufa Katonda tomanti yakumanya. Oh my God, ladosa. Gwe tewemanyi nakwemanya. Ne Katonda yakumanya dda. So buli wotambula omuntu yakumanya atanga okuddayo ekifaananyi ky'ekituufu ekyaddala. Kyova Yokaana atugamba ku lunaku luli walirabisibwa tulifaananira ddala nga ye. Kyeza biki bye tufaanana, biki bye tuli, nawe teweemanyi. Kyova Bayibuli egambye Yokaana wamusisinkana gwe yali alabanga si yeye, ng'ono omuntu gw'oli muntu wanjawulo nnyo. Waliwo ebintu by'osobola okukola nga tumanyi nti osobola n'obikola. Abantu twali tumanyi tusobola n'okusaba, twali tumanyi that nothing is yabikolada. The descendants are not moving based on their order. They are not moving based on their bloodline. Bakula byawe uliomayagala kuyiya chiche, uliomayagala kola chiche. Child of God, you are a descendant of Pastor Martin. You are a descendant of Jesus Christ. God is calling you. What did your grand say? The Bible says the children of Lakabite say that we are not taking our role. Why? We are not taking wine. Why? Because our grand is saying that we should not do it. So now they are described based on what their granny told them. But Jesus did, but the Lord tells us that my children are no longer listening unto me. Banange, basika banange, Katonda tuita, tutambule ebyo, tulekerawo gamba tufe tuli banabi, fe tuli balokole, fe nedda tambula Katonda byagamba, abantu bagenda gamba omwana oyo mulokole, omwana oyo musabi, omwana oyo ayina empisa. Tebasobola kugamba nti tosada banenze nempisa. Nedda, go and greet people. Bajaga ayina empisa. Many people here are skilled in the theory of Jesus Christ, but the problem, they are not skilled in the movement of Christ Jesus. They know how to talk, they know how to quote scriptures, but the movement of Christ Jesus, but they cannot move Christ Jesus. That's the only problem. We are skilled in words. Jesus said, you should forgive. You should forgive, but don't never son you. Fast, fasting, nako. So, descendants, but descendant to ye. Bana oyiyiza nnyo. Kankoleka kanisa ekijononye. One time I had my father preaching agamba ekyononye kanisa. Kubanga abafuuka baagala nnyo okuzina. Kati mu kanisa baleteguze ndi gomite. Zendi gomite. Ne kanisa ali samaza kwa tuino sika abafuuka no. Kiche kya kwogerwako. Kiche kyogedwa mu line mu lineage yamwe mu order yamwe. Mu ministry kyekyo. Singa tusowanirira ne tuyimirira ne ministries affe. Abantu bajja kujja kubanga gye bali nayo obuzibu. No one is standing. Amen. So, descendants, are you there? Are we arising again? And I want to pray for someone here. You're sick. I pray you're having a headache. May the good Lord show mercy unto you. Akulage ekisa kino okusasira kwe. Akufule wadembe. Mulinnya erya Yesu. Manya ag'omwoyo wa Katonda. Fenna tuwonye. I don't know why I don't put certain issues of the land in this place. May God solve them in Jesus' name. Mukama abirabirire. Abalina abazadde abalwadde abalina ekizibu ky'olubuto. Mukama abayambe, abatukuze, abafuule baddembe. Naffe abali mu kifo kino. Mukama atuyambe. Tutambule ng'ekyo. Tutambulire eddala ekyo ekiri ku bulamu bwaffe. Tutambulire ekyo kubanga Mukama tutegedde. Ffe tetulina kye tuli. Waliwo man of God gwendabye. Abadde abulya n'agamba nti omuntu amala okwonona n'atandika okukwata amalagala okwebikka. Agezeeko bika ku nsobi ze kano ajja n'atta ensolo. Kubanga omuntu tasobola kubikola. Itasobola kumalako. Kati Mukama kye yakola najja n'atta ensolo kugagaliza tugamba tetulina kye tusobola kukola. Naye njagala okugamba olunaku olwaleero. Y'omuliro guweddeko. Naye okugamba olunaku olwaleero. Tulina ky'osobola kukola. We have detected inactivity during your content. TikTok no yatabuse luno. So
Yeah, praise God. How are you? So natugamba tulina kye tusobola kukola, gwe tulina ky'osobola kukola naye waliwo tuli lunyiriri. We are descendants. Kitegeeza okubeera descendant, jjajjaffe yatulekera amataka, jjajjaffe yatulekera buli kintu kyonna. Kyebagamba my God shall supply all my needs. Yabitulekera ddala naye obuzibu abaana tetuli. Bayibuli egamba alina ne byagamba bali kuŋŋaanya entumu balete ku bigere byaffe, naye obuzibu abaana tetuliiwo. So kansuubira abaana tufuddeyo, tugenda kutambula kibyatwogera biki bye bagamba. Tambula wabagamba the testimony of Christ. Let us make sure abantu balaba testimony of Christ. Tetugenda gamba we are the testimony neta. Let us move it. I remember one time actually it was anniversary. Daddy agamba mwe agamba Pastor Regan yekayeka yalazo obujulizi lwa Kristo Yesu. So kisoboka wa omuntu omwaso odo kiraga kiza naffe tuso kiraga naye twetaga tulekerawo okuyiiya. Bane tetuyiiya mukankole bati kanyambale bati abantu bage nedda. May God bless you all. Shalom. Abapia mebale kujja mebale kubeerawo, and I pray may God bless you. Abasanyuse abampera omukisa. Amen. Rita nkulabye.